tubasaba musigale nga muyimiridde. Abo abawulira nga baagala okulya mu nsi yaabwe, munyaabwe Uganda, munyaabwe Buganda, mu kitundu kya eyansomesa okufuuka kyenvu. Ekyo abaani baani bakabaka abalere nga Katumba avuga olupanka ekisaawe kino ekiri nzija ku mwami Kakingi. Ekifaananyi kino kirimu mwami Kakingi, kirimu nze, kiri mwami ebintu ndowooza Ssekiboobo ajja kumusaba busabi oba olyawo ewaabwe ebiwandiiko byataataaganyizibwa mu Butabanguko olwa 66 naye byandibaddeyo Emmengo. We nafiirawo 1966. Ne batugamba nti ekisaawe ettaka lino omutala guno gwaliko kyankukunala kirabikira ddala era buli omu agira ti akimanyi kyanjawulo mu ndabika yaakyo. Kakati 1961 ntandika ekyokuna enyakanyonyoobo ekikyalinga kya Misiri kubanga nze nali mugisi wa Mmayiro natuukira mu kibiina ekyomusanvu nga ekyo kyetukozesa ku Misiri. Kakati kino nga kyekisaawe kyetwalina ekyekisomero era kyetwakyalizangamu era kyali kimanyiddwa mu Buganda yonna kubanga amasomero gavanga tiimu gavanga obukungo gavanga obubunyisa emmaamu yali mumanyifu nnyo nnyo mu Buganda yonna era ne kati mukasa nga tiimu zigira ki bwe bwe twakyazanga ekimu nga kiva tongoza ekisaawe ekyo ssebo ekyo kyali nga ekyoba natuukufa nakitongoza ng'ekiringo kiki ekisaawe ky'Obwakabaka era bwe yavaawo n'agenda atongoza ekyawa ekyenakifuma ku ggombolola wali sebo gwe tewaddaabiriza kuba kyali kifaafaganye era tukwebaza nti mulina biwandiiko ki naye ebiwandiiko ebyaliwo ebyabali oba bwe baali beetegese byali bizwetike oba bweyogera ku myaka 7 nti yagira ki yagula wano ekizi untrue si kituufu obutuufu bwakyo nkiki kubanga babawa obudde ne bakola ebiwandiiko ne babitwala kaakati wekkibono ebikawunta bakitinda biri bwe bagira ki ebawandiika ebyo ebyange ebyokisinga nze Ssemwogerere Mmoja nga nzaalibwa Wansango nga nzaalibwa omwami mukungu wa Ssaabasajja yakiikanga ennyumba erikwazi Ssemakola Musooka. Yaffe tusobola okulaba ku mipiira egyo nga basibyewo ekisaakaate nga tujja litubeegattako ne tubayambako kati ne batugamba nti omupiira gujja kubaawo ssaawa 10 effe nga tutuuka 8 tusobole okukola ki okuyingira okulaba. Bye twawulira ne tugamba nti ekisaawe ekyo kyagabwa Ssaddaudi Chwa bwe yakigaba nga kabaka nga tubiwulira ng'abaana yakikwasa NSC Nakanyonyi Native Anglican Church nga yina n'essomero wali emmanga nga ki ekisaawe kino
tukola ki tubeera nga naffe kwetukulidde era kwetuzanyidde nga mwami lotekedde bwagaye eri twaddukirangayo obuddusi kati waleka tusabire omupiira era 6 ab'okumu abali ebyafaayo obutakanyirira yatiikirira naye kuba buli kiramu tetugenda pa kutuukawa olwekyo kino kiri wantu wa primary yenakanyoni kubanga nakumiranga nakanyoni awo nga tulina omusajja gwayita mpungu nga tulina n'omusajja omulala naye batukutyanga nti bannange ekisaawo kyaffe kino kya Uganda yonna kubanga nalabirangawo abasajja bano bakaddu Mukasa Mabirizi Uganda yonna kisaawe kimanyi era twalina ebisaawa byalinga bibiri kino nga kyekyomupiira era enakayo wansi ku ssomero nga yeri emipiira emizannyo egyokudduka n'ebirala naye nga ttiimu zonna ezifuga Kyagu amasomero gonna gakuŋŋaanirawa yakwana omukyalo yalina nnyini kyo kubanga ekyonakola kyabweru teri ndagaano obutali musango naye teri ndagaano eraga nti mwami Katumba yagula ki yagula ettaka eryo bakwatagana onomukyalo oyo nga wewalawa paka mukulu Katumba weyabeeraawo n'olwekyo tumenyawo byonna ebigamba kyekibanja ekyo kya Katumba era kiriko endagaano baamamikala Kakindu batugamba mu budde obwo tewaali ndagaano tewaali ki ya atugamba nti mukulu Katumba yajjaawo wakati wa 7 n'okunoonensango naye tewaali ki endagaano nti ono tebamukolera bamugambanga tibeerawo era yatugamba nti ebiwanja ebyo byonna ebisinga okubeera wano twayaliwa balungi ekyo sijja kimenyawo yaliwa baki era nga bwewuliddwa omukulu ono nti wali waliwo mulungi wali waliwo mulungi kakyalo omukulu bwebwama bubwama tabeerangako bubwama tabeerangako munabyamizanyo n'omulungi no tajjalakwalina ku kisaawe nti bubwama munabyamizannyo tasobola yagamba nti yasobozao n'essente nga mwami Katumba aziwa mwami Katumba kyokka te nga twekasoozanga ekisaawe ekyo nga mukulu Katumba atugamba muweeko famire zino munoone famire ya Tteeno avudde ezyolo waabwe ate wamukoddemu naweetuli n'ekifo ekyabaawusa oba tewabaddewo abayimiridde mu mugongo ekyo nno kituwadde omusingi ogutandikirwako era tuli bakakafu nti naawe ofunye w'ogenda okusinziira okwanja ensonga eno mu maaso ga paaliyamenti alondiwo ng'omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'essaza ly'Ekyaggwe omumyuka w'ekumbi kale awo nyimirira mu Bwakabaka bwa Buganda okuwuliriza ensonga zino ate n'ezitembeeta n'ezitwalira bakama bange ne batuwabula oba ne batulambika ku kituufu ekikola ki ekiriwo. Njagala okukakasa honorable n'abantu bano ti ffe ng'Obwakabaka bwa Buganda tetutudde ku nsonga zino era ekisaawe tukiriko tukigoberera era tukakasanga amazima gajja kuvaayo era omutuufu ajja kulabika. Juzi bwe twali mu lukiiko awo waliwo enkola ey'ekitiisatiisa oba ey'ekitujju mwenna gye mwalaba ng'oli yajjaize professional lawyer naye n'akola ebintu bye mu nkola ey'ekiyaayi nga ne munnamawulire tamukkiriza kumutunuzaamu kamera nga n'omuntu akuba munnaakaama eyeebuuza ku munne tamukkiriza n'akozesa n'olulimi
ng'asonga munze ajja kunteeka mu buutu yaki y'emmotoka ye. Ekyo mu mateeka si bwe kiba. Era bassebo baganda bange mmwe abaana abato abali eyo, njagala muteeke ekitiibwa mu mateeka. Mu mateeka si bwe kikola ki? Basobola okunteeka mu buutu, ekyo si kigaana, naye go siga emateeka. Ebbaluwa gye baatuwa yali egamba nja kujja mpulirize sayidi zonna. Bwe nnaamala okuwuliriza sayidi zonna, tunazzaayo obubaka eri woofiisi gye bakola ki? Tebafo balituwa kiki kye baasanga mu bubaka obwakola ki? Naye ffe ng'abantu b'ekitundu tetwaweebwa mukisa, twaliwo mu kutiisibwatiisibwa. Era njagala okubasaba ng'omwana omuzaale ow'omu kitundu kino, nga omusambi w'omupiira nannyini kisaawe kino, kubanga kinkakatako ku lw'ensi yaffe n'abaana baffe abato bwe tuzadde, tuyimirire bumu tutaase ekisaawe kya Ssaabasajja. Mbasaba tuyimirire tulwane, manyi nti Buganda gavumenti tejja kutulekerera, ekisaawe kino tujja kiwangula nga Ssaabasajja Kabaka ye waffe. Ye ate kyani? Ye kati kyani? Tukozese ekisaawe baboneebone nga tebalina basobola kusambira mupiira na kuza bitone byabwe, tubateeke kabi ensi eri bamenyula. Ssaabasajja Kabaka Kooti Mpanga yategeezako ku nsonga eno, era yamutegeeza nti mu constituency mulamu ennaku bbiri, naye bwe naaba nzirayo e Kampala okweteekateeka okugenda mu lukiiko lw'eggwanga, nja kuyita e Karachi ku kisaawe, ensonga ezo nzitululemu. Bwe naamala ozitunulamu ndabe butya bwe nzanja mu lukiiko lw'eggwanga. Era nakedde wano nenfuna ebituufu bikwatagana ku kisaawe okuva mu mataka. Era ekisinzenza okunsanyusa ku mutima nti buli mutaka wadde ayemuka ebintu bwe tabisoma ku mpapula, oba bwe bijja buti ekikiraga amazima g'ensonga. Naye nze njagala bakakasa nti ekisaawe kino nange kennyini ng'omusambi w'omupiira akulidde ku mupiira, asomedde ku mupiira, nange nasambirako. Ekyokubiri, kubanga lya mwaka gumu okuva kati, Uganda egenda kukyaza amawanga ga Africa gonna wano mu mpaka za African Cup of Nations. Muleka abasinga temukimanyi. Bwe tuba nga tugenda kubeera n'ekkula eryo erigenda okuba mu Uganda, ng'ate omuntu omu oba babiri baagala okugyawo ekisaawe, olaba tayagala nsi ye. Nze njagala bategeeza zetambuddeko nengerako nga mulisitanga mbagamba abakulu wange, amanyi amateeka geewunyisa. Gwokeera ku makya n'otasomesa mwana wo, oba tomenye etteeka, naye ate otamulabirira oba omenya ki? Atwala ebintu byetulina okukola nga bya buntu. Okusomesa omwana wo si tteeka nekyabuki oba bali mukamanyi. Kati kyekisaawe buli ngeri zonna twagala kisigalawo olw'obuntu. Baba wadde tebakimanyi, nina ensonga kati zembadde ndimu, ate nga nzibu nnyo osinga ziri ezaawa. Tewali ali waggulu waki newangajja ng'ayisa mukama waffe amaaso, era amateeka gajja kukwata. Ekirungi nti obukakafu bukola butya? Omuntu ayasambira wano omupiira myaka gy'enkaaga, ogamba oti kitamanyi mazima. So basobola banyabo ensonga nga bwe bagikwasizza era kwagala butereevu n'Obwakabaka bwa Buganda. Ensonga gye nabadde njagala osooka okukola yakuwandiikira Obwakabaka kumenya status, naye ekisigidde eddawo okuba ekikulu kisasobola kukola ki? Tulina wano nfunirako n'essimu wekyaki, ngenda kumukulirako tukola appointment, naye muwandikire mupiira guwangula. Tunalinja okuba mupiira kolaki? Ssekiboobo yasomera wano, yasambira wano omupiira n'afuna ne basale, kakati Ssekiboobo nze nange nasambira wano. So basaba ensonga enfunikira esoose litambula buki bulungi. Nabo bakamuwa Parliament mwenesiga era omulimu gya gusobola buki
Saabatiga muyange mbikumi buli muntu yenna emiggo majambiya byonna tubitegese wano okufa n'omu Ssaabasajja Kabaka awangaale nze amaanyi agange nange nemukoze waawa nzentandika okusabira ku kisaawe mu 85 ng'emipiira gyonna wano nga tebalina na bulungi emipiira kubanga kiteyalinga balina nnyo ssente naye ng'era ensonga zonna tugenda awo ku baneiba naye ng'era tugenda ewa muzeeyi oyo era tugamba naye nze ebintu by'ekisaawe eyo nze tebinkwata kane tujja nga tutambulira mu mbeera eyo naye wali okugamba nate ekisaawe kike nekiba kike ekibajja kiva kike nekijja kiti ate nekisaa nekidda eri tekisoboka n'omwana omuto ekyakiraba n'olwekyo abagezaako okuzanyira ku kisaawe ekisaawe bwe bulamu bwaffe bakiviireko ddala ekisaawe abakikayanira mwami Luwama ne Sajjabi Emma bajja buzi Sajjabi Emma yajja buzi nga mukoba box ngalabiira bana bamukulu omugezi kigamuzi yajja tutumulaba naye baleme kubuzaabuza abantu olwokuba baagala okubawa akasente balina ne ku nyingi ozisinga kyabwa Kabaka era yatunyumiza mbone Kabaka yajjanga eno twa mbunga asambira kuno ne ttiimu babugerere naffe tukuze tusambira ku kisaawe kino naffe nga tumanyi bulungi nti nga wammanga waliwo omwami Kakindi wammanga wali oluvannyuma ne wabeerawo omwami Katumba nga wangulu waliwo omugenzi omunyarwanda baali bamuyita Nkubito omulala nga bamuyita Migogoro nga wali ekibanja ekyo kiriko miisi naye bonna batugamba ekisaawe kya Kabaka era naffe tukuze tumanyi kya Kabaka era nga tusambira kuno emipiira era nga bategekera kuno emipiira egy'amasaza n'egy'emiruka okubiriza abasobola museera twensonyi ekisaawe kidde tubalina nabanno byanyumya